Omukulu Frank Gashumba awanda muliro lindirira mu masawo. Bobi waini achikoze bambi ashakama azirise lindirira video mu masawo. Atenga ye bajjo ivetsi alangide Bobi waini ne opposition iyo na iyo na video na iyo inji kuletede. Atenga ye bambi lake mbabazi chitalo maziga merere hesaidie yo. Agona gasinga wawo gwabo lindia kwa shamini ya yungi kuli tosetu kagina kwanga yonambi kutusa. Kwa kanso kere dalo kubebaza jemua kede okukola call no call walilo kansumirenti bia tambu de malidani sana gwene subscribing atuwe yanzi zanyo tuwe yanzi gwene atana bagi na maso oberenga usubscribing chigambe cho cho lengira mukala ya ready wansa wabutarevu shoko nako ogena kubango tuwega seko nebo ina comment oso wala ukujitule keda wamo comment section ya kadako nako oka kona kono berango solo kufuna notification zi muliwente kayo vdm pia jimpele kalaiki vdm tugende mumaso a'udhu minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu nze haji kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga za maka ebyenfuna n'endwadde zitategeerekeka haji kabogoza omusomi weddua nsinganiwa ekitigoma ku rejinja bobanga otuse ekitigoma mu town ku stage osobola kuba ku namba ze simu ezo zolaba zitambula gwe wenna aliye wala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe gwa WhatsApp ku line eyo eya MTN obudde bonna mbeerako. Bobango tuse ekitigoma ku stage osobola okulaba aba boda boda ne bakuleta waka oba n'okubira ku namba ze simu ezo. Tandise n'omuyimbi fena gwe twali tumanyinga omuyimbi wa gospel Asani Nduga munange jabuvudde kawo omwami we yavayo n'alangirira nti ye kati munange musawo wa kinansi era ajanja babazzukulu naye nga ebimu byolengerawo mu kavidi yako byebimu kubyabadde mu kivulu kye yabaddeyo n'ekivulu era nga munange omwami oyo bwalinja ku stage gwewe naye na jajja emizimu emisambwa ku mutwe munange olwojivayo ne jogera ni wankubadde ngo bogeze ku digita bu digizi naye nga kyonna kye kiri byebyabadde mu kivulu kya Asani Nduga gwe ne yesunga okugenda kubimu kubivulu bye ebijja mu mazza ogenda ngoli stede kubajjajjawo munange ajja kuswaliza bwerere mu bantu atenga wagenze kudigida budigize atenga olunaku olwejjo mwana muwala Sheila Gashumba ne Rick Mani bala biduwako mu bale mune wankubadde nga wiki ewedde amawulire gabadde gatandise okuyitingana nti ababiri bano bakoze ki bekyaye kubanga Sheila yagenda ku Instagram ye nadulitinga evani bya Rick Mani ne Rick Mani nadulitinga yo ebya Sheila olwoffe ba social media inilowozi ne tutandika ogwaffe nga bakoze ki nga we bekyaye naye nga kiraga ka video kano omukwano gukya abasazza ddala mu kabo munnange waddenga abamu bagamba mbo bakikola ekyo okubeera nga banoonya public attention nga bomanyi nti mwana muwala Sheila ayagala nnyo obutala gera kwa mukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yavayo n'ategeeza abavuzi ba boda n'abavuzi ba taxi nti Uganda egenda kubanga ekola boda kwotadde ne taxi ezikozesa amasannyalaze munnange omwami oyo gw'olengera ku screen yo amanyikiddwa nga Mubaraka Munyagwa atabukidde Museveni munnange n'amugamba Pulezidenti Museveni toyina ky'otugamba ogamba oti abantu bagule pichi ezikozesa amasannyalaze eziri mu bukadde munaana inga ne yakabiru abasinga obungi tebasobola kujja foldinga mu maka gaabwe munnange naye ng'ensonga eno yatabudde abantu bangi buli omu ajogerako bugwe kwegaba buli omu anenya mwami Museveni ku nsonga eyo naye nga kyona kyekiri katulindewo aje binagwera eyo nga tuvuddeyo getuyinawo agenda kuolona kulwalero omukyala amanyikiddwa nga Lucky Mbabazi era ng'ono mukozi wa Capital FM munnange onokulwalera aviriddwako muganda we era bwatyo mukama amutujje ku maaso bambi kitalo nnyo nyini ddala omukama abagumye emyoyo wamu n'abenganda ze bonna bonna omwoyo gwa mugenzi agulamuze kisa omutonzi bambi omukyala onalebo ubeti namboze havudeyo n'avumirira ekikolwa ekyakoleddwa ku muyimbi w'ininwajo olunakulwe yagenda ku Insana Affairs ne bamumogobaganya olwa dress code yagambye mugenda kutiisa ba investors oba bonna abantu abandyagadde okujja mu Uganda okulambula bwe balaba ebintu nga bino munnange mugenda kuba mubagoba mu Uganda kubanga omukyala w'ininwajo yali tayambadde bubi nnyo okutuuka okumugoba ku Insana Affairs ate ye tata w'omuyimbi w'ininwajo
na yetu wa mulabye onako rejo munange nga awolereza muwala we inga gamba munango mwana we aina ba etazi abagala okumuchayisa public munange nga tuze ko saidi eno muyimbi ya dikenzo yabade ne show wali mu bitundu byechotera munange eranga kafana nyako kola babana ba wala bo Bete ganti edikenzo yale merirwa kuvayo na tulaga omuchiala omutufu kobba bana bawala katukutege kusho tukusabe otuwase eranga ye mwana mwala yaze nechipane nga chiriko prizi edikenzo mare mi impasabu nange na yenga kabetege oboli yao analonda kwa omutufu na tulaga omuchiala mukulike iyo abasobodde okusaba kwotaddeno okusinza omutonzo na kulwalelo Musavisi ya lero msumba bujingo mwasabide mchialo we Suzani Makula munange ya berenga amuzali ya yoku balongo Na yenge chiri mu comments section yawo Osano gende na we uyo somere kubuli omu Ayogera chichembu Suzani Makula ya yingi na damono pozita chasobula kuzalabamu Kubirunji vyomu kole dete wetaga kumusaba Aina kuzala buzazi kwe gamba Buli omu ayogera chichata na dalaba na Uganda basabuka Bebata ina kwa mutuwe na makulu. Atenga omwana wa Buganda yobunanga yewe nyisiza batubanji. Yati kidua obusawo mu mawanga gebweweyo. Eranga yebida irobye. Yabikoze mululimi Luganda. Eranga haba singo bunji abala vye kuka video kanu. Bewe nyiza. Eranga weba tweneba mweba zoku veranga. Ata ambuziza olulimi Oluganda ngate ali proudi. Eno olulimi re. Ka video ka second zinga na nkome watwe yongere yo. Kavina Beronzi, Uganda. Nea moku sechti wa mbarade vange, njaku kuma obwesi kwa obunkwasi duango mujanjari. Nea moku labida barade vange, na abantu babwe, gawe nandi labide abagara vange venyeli. Tuze kwa saidienu mwana muwala Aisha kama kata munange azirikire kula hivu restanyu. Yabade kula hivu nga yogera konsongezi munange ya genzo kulaba. Inga Bobi Wine omukulu nga view inze live ye budange. Gena kubanga mubatera ko muka video kano kadachikemu. Inkome watu weyongere mbele nga na mwe musobola okulaba koko sanyu. Omwana oyo ye ya holiday. Nza abana ababera n'obwongo bunafuna inga mukoze seze erinnya lya Bobi mukwasa obusungu. Obera otya no Bobi Wine is watching! My God! Bobi Wine is watching my life! Oh my God! Bobi, thank you so much. Reka mugaita amalo na inga Bobi. Bobi, thank you, mama. Bobi. Nange. Guys, even if Bobi just passed by the fact that Bobi awadde wano ku live yange, that is enough. Bobi, Bobi Wine, I want to collab with you. No, that is Bobi Wine. Temuina jemu ngamba, wata nebulu tiki. Oh, Bobi Wine. Nga tuze uko saidi eno mkulu Franga Shumba. Avudeyo,
na atabukira batata mwe nabazalo buzaza abana ne mubalekera bamama oba abazadde abachala atane mudda yone mwe kwa sambu omuchala tampa bana kubala bako omuchala tayagala ndabe kubana agambye mulekera wokwe kwa sakubanga teri muzadde muchala asobola kumma bana be kugenda kulaba ku kitabwe kitabwo oyonga abalabirira agambye abana abo we babalabanga temuli mu bulamu bwabwe nabo bechiawa ne babachiawa nga omuzadde omuchala si ya mugamye nti chiawa kitawo kubanga abala batoyina mugaso munange mu bulamu bwe nsenga ye omukulu bajjo ivetsi munanga avuddeyo n'atabukira aba opposition kwotadde ne Bobi Wine ne Dr. Kano Kiza Besigye mu bidi yeno agambye mbu okwegatta kwabwe tekuyina mugaso kwegamba sigenda kubanyumiza ngenda kubanga mbalekereko ka video enamwe mu byerabireko omwami ono mumwewulireko nga bwabyogedde tusinkane mu video etako bye bye mweraba Kamba njulire haji kabogoza omusomi wedduwango nakola ku nsonga z'amaka ebyenfuna sako n'endwadde ezitategerekeka oyagala kugenda bweru wa gwanga visa eganye oli bweru naye nga ononye omulimu guvuze oyagala kufuna butuze naye nga byonna biganya mukubire ku namba y'essimu eyo okumanya ebisinga weekendo ndabyo events nyingi yana enda bubongo bw'abantu abeyita bannankyuka kyuka Naye mumalamu abawagizi bamwamaanyi. Mumenya. Singa. Mubeera organized nga bakulembeza ababatwala. Naye abantu bonna abaliraanye Kyagulanyi. Abaliraanye Besigye. Abaliraanye abakulembeze ba opposition. Bonna babala keep things. Small things. Buno obudde ng'ensi erimu economic crisis. Ng'ensi erimu obwavu obungi. Ng'ebintu byeyongedde omusaala n'ebbeeyi. Nga malwaliro teriddagala nga abantu bafa abasajja babala bufo olina awalana munne balinga nsenene bali mu kisero balwanira ekintu ekitali kinene balaga interest za bili abiri mukaaga kitegeeza babaagala gavumenti ebeereko Bobi Wine balwana n'okulaba nga batwala entebe nnene bano bali nze njagala kya mmeeya nze njagala kya MP nze njagala kya kansala najja n'abayiika endusu ku TV ne bayiwawo emibiri naye nga they have self interest to see ate nze kambabuulire nga Professor Bajjo Museveni tagenda kuvaako nga mukyali n'abantu abalowooleza mu bufo obutono saawa zino kyemwandibadde mukola mwandibadde musomesa abantu manifesto awatali kweyawulamu mwandibadde mwena mwena musokane mukufokasi nga muterezeza muti eggwanga kuba eggwanga bwe litereera naka akafuka mmeeya kweyagalo baka MP kaba nuisance njagala tubale mu mpola MP afuna ssente mmeka emyaka etaano MP afuna 1.5 billion ezo nazo ssente emyaka etaano naye bannayuganda Nadala mwefula opposition mwefula nyo nti mulumirwa abantu nga mulina self interests ne mugenda muvaayo mpola mpola buno si bwe budde obutuufu obwokutandika okulaga interest njagala bwa mmeeya simanyize njagala bwaki njagala bwaki saawa zino wandibadde mwekwata ng'ekitole ne mugansibe mba ndi mmeeya w'egundi kangende nsomesa ekitundu kyange manifesto kangende nyimire wamu n'ekitundu kyange kangende nkulaakulanya ekitundu kyange opposition mulina ofunayo kozi ge mwekwatako nti ya bwavu Museveni bali bajja nga agenda mu nsiko yalina kozi ya mutwala mu nsiko Museveni yali minisita w'obote Museveni yali asobola funa ekifo mu gavumenti teyatunuulira kifo yatunuulira ntebe nnene mu gulobongo mutandika otunuulira ntebe nnene obwo just why Museveni abamanyi nti muli baluvu n'abalimbalimba n'obufo n'abalimbalimba n'obusente ne bakwa bu biliyoni what's biliyoni nga olyogenda kufuuka gavana nga olyogenda kufuuka president wegabire senayo ogabe mwe abaganda babatondanga kubagabira bugabi temusobola kwegabira nalabye wiiki ewedde mu press conference ya nupu nendaba emirulu nendaba enkwe nendaba efubitizi omuntu nakayana struggle struggle si mmere oli waddembo jibiramu oli waddembo jivamu naye abantu baloza nti struggle yammwe struggle si yammwe si mmere oli alaba nga afulubana bali tuvire mu struggle yaffe struggle yaani ne mutabaamu n'amagezi mazaale kagamba nti ono owe NRM obwavu bwe babuluma businga buluma owe NRM buluma owe FDC buluma owa DP buluma owa jema titube ne koze tugata fenna mu bibiina by'obufuzi mu madini mu mawanga awe mujja okufuna enkyuka kyuka naye mugamba faba struggle abatuufu bano be bakyamu bano be batuufu situago teriiko nnyiniyo Niyo abawumba tutu abagwagwa abatole tole situwago mwagufula mulimu kuba mulyamu bwoba tulya sente za Museveni mufuna mu bufo
Sawa zinu mwana mwana be mupi muzuku kaya kwa ngeni alimu yevase. Biministra vya Museve ni bibi. Tebi fayo. Vyo vili muka afati zoni. Tebi mainti yensebi vya mukono. Olaba nebusoge vivude mukono. We uji kwete we unya kurante ya basuka veka ya kasa vizi ze mukono. Biministra viba sete. Mukama wabu temula vimajambele wabu kama ku TV. Kakati govanga orie ngo chaina mwaka wagira Museve ni. Nga vimajambele visu mwoto nye za maziga. Nga babajo vile vile yote badi mukozi ya bantu. Kati gwe omumba tutu omusirusiru omuka kwatete kanoga amatulaba liba buse amaziga kama jambere kama kabonero kalaga nchene ali mutaina pulani ne eni ali mokumanya fugire kwanga ina kumukisa mbwa na pulani opposition eli mukaya ni nabufu mumala mba Bobi Wine amanyi mumala mba lukwaga amanyi mumala mba samujunganda amanyi abantu abagala national cake ngawe mukaya ni nabufu bino obude siwa kulaga interest ya chifo yona buno obude wakuimele mamune vani nazimu misubi walimu ne mba lwani angate muli kweso sola ne mumanya mfobili jamusabili vali agenda musikone wa mbabazi tebalasu kakutunu ya tizengenda kubera mayor tizengenda kubera MP tizengenda kubera DC baso kakulana yotaro neba wangula neba buke mina meruwelo nebajja Museveni n'abasinga obuyaye ngawe mu mayiti musajja mugezi najja n'abasangira ku mutwe ne bamuwa president ne bayo kabagaba ne before sawa zina opposition ingi wa magazi mwandi sose kuyingira asiko luwero ne musoka ne mufuna ekeke nene yegwanga ne mulyo kamukoma ne mugaba ne before nete mwenye mugenda kutwala Museveni ngate mwa basinga omululu mweswaza chichi cha muyigiriza bana abana babagoberera Bono obude wakaya ni labi fomuze. Nolaka, eteka zate mababa. Eteka zate Museve ni simu bi wakaluru. Bobango osoloka hanti zebili habili mkanga ngenda kwesti mba wali. Chitakeza gosi ngo kwa gara government ya Museve ni yeweko. Ofune chifocho ya gara. Chitakeza tuwali kukozi ya bana Uganda. Tuwali urumiru wavu waluma. Tuwali urumiru anguzeri wo. Tuwali urumiru angudombizi wo. Tuwali urumiru masomero mabigari wo. Tuwali urumiru insecurity wo. Tuwali urumiru income inequality wo. Wabula kweka stoba ngoli kafate bonti ndiye mupindi meya govo maze. Kaya nolaba Uganda tibaji kolomira. Zatawa na Uganda na mwe muliba umba tutu. Kamubonebone. Katonda babunya abunya mudemu ama gesi. Mwana vinga wabazu Mungu be mwesiga gabaga babacha yagala Museveni tali muzungu agenda kujja kulwani labago tusubira kwerwanirira if you can't fight for your rights then you suffer eat great poverty kill you let mwana okafuma neli yanga alaba mujja chiulira nga mulaba paka mulizuka de mugamba it's we the nation is the national the nation the Ugandan to fight for our rights sagara kuba mbogo kubanga zimbabuli ekintu kimu Amuntu ya nacha ine subi mweno government. Eno government ya balimba. Government bali mu comfort zone. Government katunda jijia kekisa. Na ye kola kobi ya ye genda. Katibu wa mata wandi wade baganti. Buli weekend katugende mu constitution. Tusumesaba tu manifesto ya opposition. Tugastubie tutiabe ni RM. Nzo opposition wako gata ku opposition. Si galeba nga maulide. Na yo weni RM wajene ye gata ku opposition. Gaba maulide. Muigo kufuba big fish. Mfamu kusoso na soso na watu. Minister wa Museveni wabanga anyigiza mumuyite temumuvuma temumutisatisa kwena mu struggle si ya mwenye ko temunaje bwajija struggle ya mwe obwavu ebabuluma tebuluma beni alemu tebuluma be FDC tebuluma badipi baba gamba ko struggle ya mwe mu lugo bali kale mujire mukute kale mujje ko Museveni mutisa abantu okubega tako mule mesa abantu okujjo kulwanira n'abantu baluma abantu bayina obulumi ate abenja basinga obulumi mubutekawo manifesto mubuulirira abantu mubagambe bannange bwewulira ng'onyigirizibwa wenna nga Bobi Wine message yali nungi luli wiiki ewedde yabagamba nti buli muntu alina ebigatta ku kyenje yaba munafu that is a leader yo mwana yakula nenolaba ebiwumba tutu ate bimuliranye bizimbye bigongo baze bigongo simanyi ffe twagala kubeera bagundi kati buno obudde balwanira ekifo muli bisiru babaloga Abachezi ba Museveni babalinya ku mutete mutegera. Muli biumba tutu, muli bigwagwa. Buno namulaga ne political interests. Buno abude bakula na interests. Abuno abude mwabandi bade ba muzanganda. Bosango we ni ale muyambe nyo, bosango wa dipi muyambe nyo mubulire njiri, bosango we FDC mubulire, bosango wa nupu mubulire, tetuze kusasura mawanga, tetuze kusasura madini, tetuze kusasura mubina vya abufuzi, abulabu no wafu obutuluma, abubi weddagala, enguzi, abasirikale, bonaba bonabona. Abasirikale babona abona nnyo tubalwanire babongeze omusaala naye omusajja akyaganya agenda kwongezaako magye gokka polisi tanagyongeza abapulizoni babona abona buli public servant abona abona muvube
Chwaita politics Museveni yavuba bakatumba wamala beba muyamba okuwangula lutala bali mu government ya titokero lutano oboti mamuliiga die byobufuzi mbata mwe ngamba somesenza muganyo okuyiga nkoleki tamuli na migonga nkuba buli opposition ya kisiru muyige try to behave well bosango omuntu nga musiru muwa abantu abakuwa ebitiibwa Museveni wabato mwagala tomuvuma Wato mukola mu Photoshop. Wabula Museveni wato mwagala. Bogendo bulira abantu bibya Museveni mukumuwe ekitibwa abantu corporate class ekwe gateko. Kama wale bana abanako abayi yati bajja ko government. Abantu bayita ba middle class abayina center basobola ku facilitating ngo lutali bajja ko government. Singa tu creating opposition. Nemu abantu bodu wayini wampisa besige bampisa lutoka go wampisa. Namu abagoberezi be. Obabaliranye. Abaliranye muri mukurwanda bifo kusembera principle. Kusembera besige kusembera lukwago musoke mwaje mweyo mentality yechigwagwa musoke mugamenti enakwe numa yensebezo okupitisha gwe munakwe yenuma sije kulemesa munange sije kutambuza propaganda wabula kasoke ntembugune beze nakwe numa nange mvuka ku moto kezebe nange zolo okufuka governor nsoke nwani rebi chama chama chibereki chama na chitufu chibereki tufu mvomo kulandira obufo mwe mwa bachi babaloga